Butereva mukwano kusenga bitundagala kolinga bulijjo teerabira okusubscribe mubere nga tosiba ebintu ebirala ebirungi. Bikyajja kati mukwano. Kakati mukwano omuddo guno tuguyita kisumuluzo. Gwe nabwo oba oli eyo nga emirimu gyagootaana oyagala gisumulula. Ojja kukozesa kisumuluzo ono. Emikisa gyo misibe oyagala gisumulula. Buli kimu tekitambula baliyita kisumuluzo. Kisumuluzo ono asumula buli kimu ekikutte obulamu bwo okitegeera omuli bizinensi obufumbo buli kimu ekikutte obulamu bwo. Nawe nga bakusibirako olubuto osobola okukozesa kisumuluzo ono n'omuyengako n'onaabako n'abeera ng'asumulula olubuto olwo okitegeera osobola n'omunyokeza sigambye wa lubuto kumunyokeza nedda kiyinza okukosa omwana. Tekiba kirungi kunyokeza ddagala eryo ng'oli lubuto. So kyanaba kimu kisumuluzo ono n'obeera nga okola ki omunaabako gw'omukyala ayina olubuto okitegeera nga bw'olaamiriza nti njagala yena yenna eyansibirako olubuto luno njagala kisumuluzo ono abeere nga alusumulula okitegeera. Gw'alina bizinensi osobola okunyokeza kisumuluzo ono ng'omunyokereza mu bizinensi munda gy'olaba nti kyakaba baagisiba kugamba erimu obusibe yeetaaga okusumulula osobola onyokeza kisumuluzo ono n'omunyokereza munda mu bizinensi yo okitegeera. N'omunyokereza muno n'ogamba nti naye yasiba bizinensi yange eno njagala kisumuluzo ono abeere ng'asumulula bizinensi yange eno. Gw'ayagala osumulula emikisa gyo nga misibe ng'oli yagitugga osobola okukozesa kisumuluzo ono oba eddagala ly'ogenda n'aba erikusumulula tolina kwerabira gatta mu kisumuluzo okitegeera. Buli kimu kijja kuba nga kikutambulira bulungi okitegeera. Yo kisumuluzo gw'obufumbo baba bakusiba oliko omudibo naawe osobola okukozesa kisumuluzo ono n'akusumula n'ovaako omudibo ogwo naawe n'obeera ng'ofuna ku ssanyu lyaki ly'okwanibwako okitegeera. N'ofuna ku ssanyu ly'okwanibwako naye gwe bwasiba nga tozaala osobola okukozesa kisumuluzo ono. Kugamba bw'oba nga tofuna lubuto osobola okukozesa kisumuluzo n'akusumulula okitegeera. Ogwo tuyita kisumuluzo. Mwebale kumpuliriza teerabira okusubscribe mwebale nga tosobola teerabira birungi bikyajja mbeere bulungi.